baagala nnyo yonna gye musinziira okubeera nga mugoberera omukutu guno eno. Nze Ssega wa Moreshi. Yita ku 07 01 9 85 82. Ojja kujjanjabibwa omugejjo, pressure, sukaali, amannyo agaaliibwa ebiwuka, ovaamu ekiswa ekibi mu kamwa, nammwe abaami nga ku saidi y'ekisenge tebitambula bulungi, ojja kubeera nga weefunira eddagala n'oba bweru w'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Kati kaakati tugendekaawo saidi zaawo e Makindye mu Kibaati zooni, mumanyiyo ndowooza. Eno waliyo omwami atanywa guteeka amanyikiddwa nga Kajumba. Emboozi ya Kajumba eno yeewuunyisa ate era kibeere eky'okuyiga eri abaana ab'obuwala. Bannange muyige okukola, mwekolere, mukole muve mu kulera engalo. Ebintu by'okulera engalo tebiriimu makulu. Kati mwami Kajumba yagenda saidi z'eyo eggaba, zaali 7:00 ez'ekiro. Bw'atuuka eggaba, bw'ali n'asobola okubeera nga yeefunirayo eggwala. Bwe ŋŋamba eggwala, ntegeeza malaaya abo abayikolamu ensimbi. Munnange nga bagenda maaso n'okubeera nga balinnya booda. Kati mu kulinnya booda bwe batyo ne basalawo okubeera nga badde ewaka eno mu Kibaati mu division ey'e Makindye. Kati mu kutuuka ewaka, ndowooza omuwala ono yali yakozeekoze dda. Ndowooza nga yakafuna bakasitoma nga 30 ono agenza okujja nga 31. Kati mu kutegeeragana nga bajja ewaka, yamugamba nze siri wa shoti, ndi wa longo. Kiregeza ono yali ayina kumubeerako paka ku makya. Waayagaliranga amukoonako munnange zuukuka onsasule bye nnakugulidde. Kitegedde bulungi nnyo. Kati mu kutuuka ewaka, mukyala yajja mukoowu nnyo era mu kujja munnaye nga mukoowu nnyo ne bayingira. Bano baali balaganye 1,200 egya Uganda. Emitwalo 200 egya Uganda, 1,200 eza Uganda. Era munnange mu kulagaana, kyala n'amugamba naye nga nkooye, toyinza kuntuukirako bw'otyo. Oli bw'abaguza ebintu bye wayagalira waabiriira. Kati ono baamukomako n'amugamba, sooka olindeko, kansooke mmale okwetereeza. Nfunirayo akayigo naabeko. Mu kumufunira akayigo, waagenda okunaabira, kaali bweru wa nju, si bye bino ebinaabira ebibeera mu mayumba g'abantu. No, kyali bweru, era n'amugamba jangu nkutwale gye kiri. Era bw'atyo mukazi wattu n'agenda ageyiweko. Obudde obwo buli mulimu n'empeera, ssaawa ezo 7 ateekeddwa okunaaba. Era bw'atyo mu kumaliza okunaaba, Kajumba agamba nti omukazi ono yatuuka mu nnyumba n'agwa bugwi ku buliri. Era olwaga ku buliri n'atandikirawo okwebaka. Mu kwebaka n'amunyenyenye n'amugamba, nnyabo obadde ki? Wano we yamugambira, munnange bw'oba oli wakisa nfunirayo ekyokulya. Muntamu yayinamu omuceere ng'ayinamu n'ekijanjaalo. Bw'atyo n'abigatta wamu n'amuwa emmere. N'amugamba eno ye mmere zino nva, nga muwadde ebijanjaalo n'omuceere. N'atandika okulya. Era olwamaliriza ne batandika omukolo gwabwe ogw'okunyuma oba ogw'okunyumya akaboozi ak'ekikulu. Wakati mu kunyumya akaboozi ak'ekikulu, ono yalaba ng'omusajja talekeraawo kwe kusalawo yeebake, era ye ne yeebakira wakati mu kukikolwa. Kati Kajumba agamba nti, nange era nnali mugezi, nasobola okubeera nga mu ddakiika 3 maliriza ekyamuleesezza. Kati nga omanyi nti omuntu obeera omuguze longo nga Kajumba waagamba nti w'oyagalira w'aba alina okusasulira. Kati agamba nti ono yaddamu omunyenye omugamba, nnyabo nzizeemu okuyunga, kyuka ommaleyo sente zange, ng'omukazi yeebasedda. N'amugamba bireke, tujja biraba ku makya. Bw'atyo omusajja wattu naye agamba, owaaye engeri gye sinaba kusasula, kankugumiikirize ate bukye. Bugenda okukya ng'omukazi azuukuka, nga tazuukuka. Naabeeramu. Jjukira bano abakyala ne ku 11 asobola okufuluma ewuwo n'atambula n'agenda. Naawe amuguze, ebiseera ebisinga obwoyagala afulume ku 12:00 nga banaiba tebannaba kuzuukuka kulaba nti nno watemesezza waleese ewaka. Kati ono munnange mu kuzuukuka agenda omulaba ate yeetereeza alaga nti ayagala kutawanyika oba kugenda. Olw'okweyita n'abamusasula n'amugamba,
munange nazi nenkuwa service na buli kimu kati nze mpakange twalaganye mitwale ebiri okwate kubogende namuga sigenda kuwa senti olwensonga kyetwalaganyeko saakifunye namugamba okakasa okakasa toyina kyewafunye indi saakifunye bwaka fukibolagani nakifunye twalaganye nti nno ekiro kiramba okuva ku saa musanvu paka jebukerera zizino sawa ziweze emu tonaba kubeerako n'ekimu acho nyongera atongama nti yagala sente olomchawe ya mugambi deka star nina chenakuwadde atera eriddeko ate kutula genderawo sajja nagana ngo mayima na bakazi abakola guno omulimu ogw'okweri amwensimbi babeera bakambwe ku sente batabuka msajja naye yabaletanywa kuteeka n'amugamba nakuwadde ekyeggulo naye nkusuza oyagala nkuwe ne sente nga kwetolina kye wampadde wano balirwana basobodde okubeera nga beesombola ne bajja n'obuuza ati ku kyokubadde n'agezaako okubannyonnyola n'abagamba nti munnange nageze nefuna ono omukyala gaba n'otegeragana emitwalo ebiri naye agamba nti azaagala ng'ate twalaganye kiro kiramba n'agenda omulundi gumu weyampadde ebyamaguzi bye kale ate agamba ayagala emitwalo ebiri yalabye abantu bakuŋŋaanye bw'atyo n'amugamba njagala sente zange oba togenda zimpa yogera musajja n'amugamba nti ozikuwa kakukulizo kamu singa onaaba okatuukiriza kkiriza tuddeyo munda ozikolerere nja zikuwa naye bw'onaaba nga tozikoleredde sigenda kuzikuwa mukazi wattu yaviiriddemu awo naye kandaga era n'akwatamu akasawo ke n'alaba eryamuleese ng'omwami Kajumba tamuwadde wadde so kale mwegendereze abaana ab'obuwala mutandika okukola kati laba oyo yafunye omukisa nti nno yatuukidde wa Kajumba Kajumba alina byayagala birala naye osula ow'omuntu tomanyi bizibu bye tomanyi kikyali oba musezi oba kiki kyovula abakazi abatera okukola egyo emirimu nange tebakuweebwako bizibu abantu bagenda mu masabo aba ne bagenda yonayonayona gye batambule ne babagamba nti genda weeyambulire ku muntu funa omukazi gweebaka naye omweyambuliremu kati gobeerawo nga ggolowooza okola sente laba omuntu wakuleetera ebisiraani olina ebisiraani bye olwedde byakuteeka ku luguudo ate abakwongeddeko ebisiraani ebirala so nze ndowooza omwana yenayenayena omuwala akola ku luguudo ng'olabye emboozi eno bw'oba nga ekisaa ky'obaddeko ku luguudo ofunyewo ka kapito 2345 tetenkanya kyo kya kasooli tunda gonja osobola okubeerawo fumba amagi oteeke ku mutwe otambuze bannange ebintu si birungi ogenda kumaliriza ng'olwadde ate ng'obulwadde bw'ofunye oteekeddwa okwejjanjabya sente ezisinga ezo z'okola olunaku okitegedde so mwebeereremu emize egyo mugirekeraawo nze sigawa mu lishiti.